yenna yalumbye amaka ga Kyagulanyi ekiro n'akwata mukazi we. Boyi wayokyezza Boyi mu biwabaze, wayokyezza ate watankudde eggwanga ddamba. Walumbye ekiwuka ekitaluma n'okireetera ttanka. Oba lwaki bwe muba mukola ebintu temusooka kulowooza? Gwe okimanyi empologoma enkazi esinga kulwanira baana baayo, n'ate empologoma ensajja esinga kulwanira mukazi waayo. Ebbanga liyise nga mukola politikisi wammwe, ensi ebatunuulidde, mubbye obululu, mukubye abantu be mukubye, buli kimu kitambuzza nga bwe kiri, buli omu abalekeredde. Naye ge mwatandise olumba amaka g'abantu, mukwate bakazi baabwe, mwalaze obunafu bwammwe, wallahi muli banafu. Buli omu abadde asirise nga munnaye abasajja byo tubaleke, naye ke mwalaze nti muli banafu b'e mutyo, n'abadde badifendinga tebakyabasobola badifendinga. Bw'oba osobola okumenya ekiro n'ogenda mu maka ng'omusajja taliimu n'okwata mukazi we. Simanyi bwe kiwulikika ku sayidi yo. Ng'oli mukulembeze n'ojja kiro ne mumenya amaka g'omuntu ne mukwata mukazi we. Abasajja abakulu. Boyi mwayokyezza, mwetegekere ekiddako, kubanga akasajja ako mu birala byonna kagenda basonyiwa, naye tekagenda kusonyiwa yakutte ku mukazi waako. Mbabuulira, tekayina mmundu, tekayina ki, naye wallahi billa mugenda kakasa obuyaye yaani. Mwe mbadde nga temulabangako kye bayita kalakita ya muyaye. Amazima ga Katonda mugenda kakasa nti omuyaye okwata ku mukazi we. Abayaye tubeera n'omukazi ogwo, naye Boyi bw'omukwatako mugenda wulira, mujja kakasa kwata nga kuwa mulala ojja kuwulira. Mbakyasidde mwatankudde ng'eriko omwana, oba ani yababalidde? Wallahi muli banafu, muli banafu. Bwe mba mwasidde mu bibalo byammwe ne mugamba kati katugende tukwate mukazi we. Wallahi mubadde musobola okukwata abaana be ne mubatwala, oba ne mubako gye mubagira ne mubatiisatiisa, naye awo tagenda mubalekera, naye ate musobola omufuula ekintu ekirala. Simanyi oba eggwanga lino likyalina bajjeno bali ab'edda, oba mulimu bajjeno abakyayina ensa. Mutuule mubeeko kye mukola, naye nkakasa eyakikoze yenna yatankudde engo. Mwatankudde engo bagiyita Kyagulanyi. Ate ebyafaayo byonna mubimanyi. Omuntu yenna kasita omukwatira ku mukazi
mbabuulidde ye muka Kyagulanyi mwakutte ku ngo, mwakutte ku mwana gwange mujja kujiwulira.